Health tip. Okufuluuta kitegeeza ddoboozi liva mu muntu mu mirundi egisinga nga yeebase. Naye newankubadde tewali kwebaka era omuntu akyasobola okufuluuta nga yeetuuliddeko bwetuulizaawo. Ekkubo ly'empewo lyonna kasita libaamu omuziziko, empewo eyingira ekola eddoboozi. Oba okussa kwonna kwonna kulina kuba kusirifu. Naye buli kussa lwekubaamu eddoboozi waba waliwo ekizibu. Okufuluuta kyo kimanyiddwa nnyo mu bakulu ne mu bato. Kale omwana oyinza okugamba nti kale keebase wali kaana, naye waliwo n'omwana eyeebaka nga musirifu. Naye ekikola okufuluuta liba kkubo lya mpewo, liba lirimu buzibu ki? Health tip.